Bulinga ennaku z'omwezi munaano ogw'ekkumi. Obwakabaka bwa Buganda bujaguza olunaku lwa bulungi bwansi era Kabaka ayogerako eri ensi ye ng'asinziira mu ssaza eribalinywedde mu malala akendo mu nzirukanya y'emirimu gye. Wabula olw'okubalukawo kw'obulwadde bwa Ebola mu disitulikiti ey'e Mubende nga lino ssaza lya Kabaka eryebuweekula eky'abantu okukungaana ku bikujjuko ebyawamu si kyakusoboka. Mu kwogerako eri bannamawulire enkya ya leero, Katikkiro Charles Peter Mayiga ategeezezza nga bwe basazeewo buli ssaza olunaku luno lirukwatira ewaalyo. Mu Buganda mu mwasoose okulangirirwa Ebola, weewaawo n'ebitundu ebirala baali batugaanye ne mu Kampala atuuse ne twekengera. Ndowooza bagamba nti okwerinda si buti. Wabula kitegeerekese nga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri bw'asiimye ayogereko eri abantu be ng'asinziira mu Lubiri e Mengo olunaku olw'enkya. Enkya ku ssaawa mukaaga zennyini ez'omutundu ng'asinziira mu Lubiri nga tukomekkereza ssabbiiti ya bulungi bwansi n'okujjukira ameefuga ga Buganda. Abamanyi ebyafaayo bajjukira nti n'abakyala wa Bungereza yaweereza omubaka nga ye mulangira w'e Kent n'ajja wano mu Bulange we tuli nga 8 Oktoba n'azza obwetwaze bwa Buganda. Enkeera nga 9 olwo Uganda eyawamu ne yeefuga. Ekyo kyaliwo ekityo kubanga Buganda yayina endagaano ez'enjawulo ezaagitwala ng'obutereevu ng'ettwale lya Bungereza. Olwo n'ebitundu ebirala ne bigattibwako okukola Uganda. Essaza ly'ekyaggwe wa Ssekiboobo eryalidde muganne waali akendo omwaka guno mu nzirukanya y'emirimu gy'Obwakabaka era nga lyakukwasibwa ebirabo mu butongole omwezi ogujja. Olw'okuba tetukuŋŋaanidde mu ssaza ng'enkola bw'eri, nja kugenda ekyaggwe ku mbuga mu ggulu e Mukono nga 24 Museenene 2022 essaawa 5 ez'enkya mbatuuseeko ebirabo eby'obuwanguzi Ssaabasajja byawa essaza eribalikize ku malala. Ebikujjuko by'olunaku lwa bulungi bwansi byatongezebwa ku ntandikwa ya ssabbiiti eno omumyuka wa Katikkiro asooka ow'ekitiibwa Twaha Kaawaase Kigongo era ng'amasaza gonna gakoze ebintu eby'enjawulo ebiraga obukulu bw'olunaku luno omuli okusimba emiti, okulongoosa emyala, okulongoosa embuga z'amasaza n'emirimu emirala. Ono njagala okuddamu okujjukiza abantu ba Buganda obuteerabira kusimba miti mu kwanjula mu kujaguza amatikkira g'abayizi oba bamaze emisomo, mu kujaguza emyaka egy'enjawulo mu bufumbo oba 25 oba 5 wamu n'emikolo emirala gyonna egikuŋŋaanya abantu abangi tugambe abasiraamu ababa bavudde e Mekka. Empologoma ya Buganda yakoma okweyoleka eri Obuganda mu mwezi ogw'omusanvu ku matikkira ag'29. John Cliff Wamala, NTV Kusawemo.